ako je bali na egwe omanyi kuboyogera naye bandi agadde okumanya ebimuliko embeera mwali wakitayogera anajjaddi ensonga ezo obuwanguzi obwo wabutuuka kootya honorable yemu abamu bafunamu okwenyika mutima ng'omusajja oli mukadde nnyo ligimu eyo okubeera nga weekubya naye ebifaananyi awo wenjagala otambulire ekisookera ddala ennyanjula yebadde mbi olutalo n'olutabaalo olw'okununula munnayuganda lwebayita lugwe okulanyizibwa eddembe ly'obuntu lwali lwa bannansi bannayuganda bonna ate nga tebaali mu uganda bwokka wabula mu nsi yonna so wakati w'okusaba mukama katonda ndowooza ne bannayuganda bonna wano mu ggwanga ne mu nsi yonna of course n'abantu sekinomu abaakola ebyenkizo ngabalooya n'abalala twafuna omukisa nti lumbuye fainale yateekwa okuva mu busibe mwe yali eyayitibwa administrative detention mukomererako kyeyali era kati alibweru bw'ogamba nti nzayogera naye ndi bubeezi omu ku abo aboogera naye naye ngayogera n'abantu ab'enjawulo okusinziira ku byokwerinda bye n'enteekateeka eyonaku nga bweba naye engeri gyali wabweru kati ensonga ensinga ziyandiyagadde okwogerako n'abantu era ajja kuzoogera ku ssaawa entuufu mu bigambo bye byennyini ng'amaze oba oli awo okuwummulaku n'okweteekateeka naye nga bugumu nze kyokka kyemmanyi kyenjagala okukootingako nti yabeebaza bannayuganda era ayongera okubeebaza n'ensonga ezigenda maaso mu ggwanga lyaffe ne mu nsi azigoberera kubanga musajja mukenkufu musajja eyeetegerera ate musajja eyeesalirawo wabula yabeebaza mwe bannayuganda yabeebaza mwabalwanyizi b'eddembe ly'obuntu mwenna abayimirirawo ku lulwe kati ali wabweru n'obulala obwasigalira nga bwa mateeka era kujja gonjoolwa so tetulina essuubi nnene ng'abakkiriza mu nfuga ey'amateeka tiosobola okuba n'obulyazaamaanya mu kafo akamu naye ensi yonna ogibunya obulyazaamaanya kizibu so ati lisi twebaza gavumenti ya taki ti yakkiriza tugoberere amateeka gaayo n'amateeka g'ensi yonna ne tufuna oba oli awo obwenkanya era ffe ng'abaweereza ogwaffe gwakuyimirirawo ku buli munnansi anyigirizibwa oba wandowooza ki oba ndowooza ki ffe twagala enfuga ey'amateeka n'okusa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu era omuntu taba namusaako kubanga endowooza ye eyawukana ne gavumenti yaako neefuga kuba bwetutayimirirawo ku bantu abanyigirizibwa atuba tusudde obuvunanyizibwa bwaffe oba tujayimirirawo si nga nze muwadde wabula ffenna ng'abakulembeze ddala ba mnup pawa ne bannayuganda honorable muwadda twakulabyeko mu paalamenti kakiiko ka kosase nga honorable bahati ali kugamba olina embeera gy'omutaddeko etaabadde ennungi neera yayombye ku kabidi akatambula kyabadde kiti abannayuganda abamu tebaabitegedde kwakwamu abadde mu luzungu I think minister of finance kasaija omukosi paalamenti erina zibaita committees tulina committees ebaita eza accountability ez'okunoonyereza ku ssente z'omuyi w'omusolo tulinamu committee gye baita kosase ekola ku bitongole bya gavumenti ebyo kati civil aviation ne airport entebe airport n'ebirala byebimu ku bitongole ebiri wansi wa kosase ekiyalingibwa Joel Ssenyu ejo mubaka w'ennakawabonale ate nga nange ndi memba atula akakiikaako kati enteekateeka tubadde mu kunoonyereza ebbanga lyonna ku mivu yenyine mu ngazi y'ekisaawe bwe twamala okunoonyereza kubanga mwalimu first of all inflation twakizuula nga bajeti y'okugaza ekisaawe baagyogeramu biliyoni mukaaga ezitamanyikiddwako mayitire era auditor general w'eggwanga uganda n'azindikaati nga twaliwo gye bayita overpayment ekyokuli netutwala obuvunanyizibwa netugenda tulambula ebisaawe ebyo netulaba ekigenda mu maaso n'ekiriyo kaakati netuzuula nti waliwo n'essente zebeewola mu china ekizibu bank naye nga ssente ezo zakukwakulizo tugenda okwekenenya nga ekisaawe kyaffe ekyenyonyi kiba ku kaleberebwe ak'okutwalibwa singa wabaawo obuvuyo gwonna kubanga enkola eyayitibwamu nga si nambulukufu ngaate ne uganda yejjeko kye bayita immunity endagaano nga nfu nnyo so netusamolinga minisita wa finance ajja nyonyola ensonga ezo naye ofcourse bwe yatuuka mu komiti tuba ne bye twagala okuwulira ali tuba ne answers twagala okuwulira kubanga ffe tetuleedi kusaaga
tuchikirira omuli wo musoro ajigirizibwa kati botukubuza ibuzo mu committee ngotamwa tamatengo mukono oguliko gugo alengo tugamba anti gwegomanyi yabisa ehewola mulala ali mu ministry adedagane yewole na gaguwa signinga owayo tiegwanga gaguwa signinga ino gambe yabinego yabiliko mulala so mukumukunya mukumukunya because fene twagenda kusaga mu parliament twasubiza abantu tugera kushikirira ndowoza zaabwe tukikirira abantu abanyigirizibwa ekisawe negwanga Uganda lyaffe nga bannansi fe tukulembeza nnyo abantu ba bulijjo si abantu abali muyinza not the people in power but the people of Uganda so wakati wokumukunya walaba nti ndozoola kulaba nga tusikwa omuguwa yanukula sianukula kale ebyo bya bulijjo era mujja biraba bingi kubanga ffe eri mu parliament twagenze kukunya twagenze kunyigiriza twagala value for money twagala omuna Uganda afune emigaso obubbi n'obuli azaamanya n'obukende bwobaddewo obadde kukozesebwa nga tulina omukisa nga ffe tuddukanya kosase ng'accountability committee ngate nga babaka ababa mu NUP tugenda kunyigiriza nnyo era twongera n'okutunga ababaka baffe bonna baba mubibiina ebirala bwetuba tutaasa ssente zaami wa musolo bannansi be bawa emisolo bannansi bagenda okusasula ssente Uganda zeyeewola kati tulina okukitwala ng'ensonga enkulu ennyo naye nga kye mbagamba nti enzagaano yalimu ebirumira bingi n'ekyalimu ebirumira bingi ekisooka nga nti webawo okusomozebwa kwonna tulinagenda mu mateeka ga China webawo kino China esobola otwala ekisaawe kati byonna biri awo ne banka engeri gye bakusaamu ne bateekamu stambiki banka nga tukyali mu kunoonyereza batugamba China yabagamba nti muteekeko banka eno ate endagaano egamba nti bwe balina okukyuzinga banka bategeeze China kati nno nyani alimba endagaano yogera birala minisita yogera birala wali osuubira tumwebaze What do you make of Tulaba Honorable Sejinya Nala and Sewanyana? Batewa, Jibwa on the same. And I pack a Kativacha in Kumera, Osanava, Navara, Banjavacha in Makumera, Kativa Wanga, our court Kubau leader, and Missango Chetiba Funane. Chicho, Gwenga Munda Mateka. Ekisooka mu Uganda amateeka gaffe agaliwo gali gogenyiri gali beautiful marungi ate era galina provision eziyamba omuntu okweyimirirwa kubanga tukozesa common law Uganda nsetabula common law ngeyaliko erimu ku matwale ga Bungereza common law principle esinga obukulu ya presumption of innocence nti omuntu tabada musango paka ngagumaze musinga mu court wetufunire omwaganya ogwa police bondi n'omwaganya ogwa bail kati bino bye muwulira mwami Museveni ayogera abaagenda kuzibikira nti tekyali polisi bondi tekyalina ki na kooti bevu naye tebinabaawo ffe twetegese okukiwakanya mu paalamenti wonna wonna emiwaatu egikwatibwako naye essaawa eno ekiriwo bano okuba nti bali mu nkomyo of course wano Uganda ekizibu ekiriwo orders from above kati zezisumuwa eggwanga amateeka nga bwe gakyali tebanna bagakyusa gakkiriza bbeyiro n'okweyimirira naye buliwolaba ekintu ky'osuubira nga tekibaddeyo omanya waliwo alagidde kati kyomala tulwana okulaba nga n'obuyinza bwennyini nga bwe twawangula akalu nabo bubeeramu omukulembeze nga w'abantu naye ebbanga lyamala nga omukulembeze tafaayo abantu bo bagambye eki ate abantu balina interest mu ki kuba n'okusoomoozebwa okwo ekiriwo tekiri mu mateeka okukwata abantu nga bateerebwa kkooti fetugiza mu nkola ey'amateeka bwe tugaa nti omuntu omukutu omutute mu kkooti tugakale katumusabire bbeyiro ate amaze okufuna bbeyiro ali n'ogigaana awo oba okozesa ki amateeka gawa gafulumye edda kati awo oba ogenze mu orders from above n'akabuyeemu obujustice mu nkola ey'amateeka so tulowooza nti amateeka gaba gawambiddwa ne wabaawo ebiragiro buli omu alina onoonya kati byava waani Honorable, nga tuzeeyo katono nnyo ku nsonga ya Lumbuye baasuubizza okubeera nga minisita Bantana Affairs agamba nti nno Lumbuye naye alinga munnayuganda omulala alina okuweebwa passport empya alinyo alinge so ensonga eyo wasuubizza bannayuganda okugigoberera so far ogituuseewo wiiki ewedde twabaddeko nasinkanyeko minisita wa Foreign Affairs mukulu oliemu nga omukolo gw'okuza olunaku lwa Taki olw'eggwanga oba Taki National Day naye ebimu ku bye twawayizaamu y'ensonga y'okuba nti munnayuganda Lumbuye aweebwa passipooti ye Lumbuye information gye nnina yasaba passipooti ng'ayitira mu embasi ya Uganda e Taki eya Uganda era n'ateekayo empapula zonna ezeetaagibwa kati agenze emyaka ebiri tebaziriko meni nga zisindika ku Internal Affairs ku issuing a passport. Minisita yakakasizza nti agenda ki following up era nange ne musuubiza agenda kiteeka muwandiike mu nsinkane ne wiiki eno
tuongele chikobereda kubanga fenda tukaya ati muna Uganda atisheni teka mu Uganda ligana mutufuna passport ni wabavunaniwa naye atontandabana kuvunaniwa munansi ngo mulala so passport twaga ujikobereda kubanga naye wa passport ngo muna Uganda ino mulala ni wabakuloba obalieri techikujja ko mutuze na mutuze kwa gwanga era tishite kuchujja kubera muna Uganda chidi bachikola mbugenderevu ne chigenderevu cho kulemesa bana Uganda bawanga liobodi awe weru kasaba bange ndoza zawe zaukana ne government yali ku nekati commitment ya minister commitment aenda for kobelera tujja kirondola because nsonga ya bulijjo nsonga ya mfuga ya mateka kulaba nti rice za banansi na bazifuna mumbera zonna yanzanya kyanzanya